Paragon Hospital. So lunako rejo ye yembera nga smile. Eri abagala n'abo ababiri senga kula na manager ja jumba ate ng'ebagenze ng'ebabuganye face so manyi salumu olaba filimu kati olaba bipya biyerere bano bawero kaminze baby boy eranga omwana oyo ye kasamitara bisaso eranga manya tuteka jajja wegemizi mujiriji jajja jirijiri ejasoka ojikabejja jonna jonna bajikute ne bajituma omwana sa omwana nga ali mu byuma nga bagezaako kubeera nga bamwongerako empewo ey'okussa that is oxygen so ngaawo sawa ziri mu ttaano ez'emisana so bambi ne babeera nga bafunye amawulire amalungi omwana ali erethe kitegeeza nti maama abadde alya bulungi laba omwana ettama so kulaba omwana ettama saluma maama waaba abadde alya bikyoba bane twetaaga tuwe ku bamaama tip ozaala omwana ku butikitiki kati awo tebabala mwezi tebabala wiiki awo tumbala mu butikitiki naye ng'omwana laba waanyirira okamala so yoyomwana kulannama we yazadde era nga w'omulaba awo ayo yakulya buli yenna omulaba yayuya ayo yakulya so yeyembera we yabadde mu Paragon Hospital era nga tukuyozaza senga kulannama saako n'omwami Jumba ali Gaweesa olw'ezzadde lino lye mwataddewo so kati senga kulannama abaana basatu weddu ngojeko na bisaso na mirembe gwe mwalaba last year aboko vidiba kya yongera okubanga ateba mufuna musoro ne kumulundi guno omuggalo guno ogwo kubiri ateba gutukubiyemu mwana wa bulenzi omuggalo gwasoka twafuna mwana wa bwala na bisaso omuggalo ogwo kubiri tufunye mwana wa bulenzi bisaso nenga lye dwaliro gakyali manyi manji Jumba kya yongera okulaga omukiyara love yekimemete soko gamba gegamanyi ga love era love ebyo byekola omukyala abata kyayina wasibiramu wadde kugamba nti ajja kuwa ezadde so mumbeera wetyo fakulu soko tuwe ku mbeera y'eddwaliro nga we yabaddaawo agakula na kamala okututusaako amawulire nti munaye atuwadde baby boy Okay, kasa mstara segawa bisaso ye newborn baby mwana wa bulenzi sondoza osobola okutebereza sanyu awerigendo okubeera oluvannyuma lw'okuba nti omwana oyo yazaaliddwa kuba ku mwana oli eyasooka okuzaalibwa agatta
ababiri bano that is Jumba ne Ssengakula Nama yali mwana wa buwala era nga yenna bisaso na mirembe. So essanyu lyali lingi nnyo omwana oyo yaweebwa ennyumba nga yakazaalibwa that is White House mu bitundu by'emukono. Omwana oyo n'aweebwa emmotoka ahali ya Kawundo mwagiraba mu bifaananyi. Omwana oyo yazaakolebwa ebintu bingi nnyo. So, tulindidde okulaba omulenzi kinaaba kitya naddala ng'osobola okulaba essanyu eryo. Maama yabadde mugonvu nnyo naye kati yo obugonvu bwawo yeyo reaction nga w'ogiraba. So embeera eyo abantu baavaayo ne boogera okwali ne munywanyi wange full figure yagamba nti kula nama ku mwana oli eyasooka ozaalibwa asitayamulaba ku kitanda ekifaananako w'ekityo ye yagamba mbu ali waka wuwe mu nnyumba. So ne ngamba nti munaye full figure ebintu weebiti bibeerayo mu malwaliro ag'enjawulo. Bagamba nti atanayitaayita yatenda nnyina okufumba. So munaye amalwaliro bano bwe gye bazaalira weebityo ebibeera bifaanana. Nzijukira nti ndi wa mukisa okuba nti full figure yali azaala nasobola okugendeera mu ddwaliro lisangibwa bugoloobyawo era n'embeera musaale mu kulaba embeera nga bwe yali efaanana. So just byanjawulo nti wali we twali we nakusanga wali wafunda banebeera rumu namba just byanjawulo nti nakusanga katanda kana akabulijjo kwe batukubira empiso abantu bo babaterawo bitanda ebifaananako ebiti just byanjawulo nti rumu z'abano bakuwa space omulwadde eyakazaala n'abazza okulaba kwegamba n'ebinyuma naye ate wali bintu bya guni musooke mufulume then n'abalala bayingireko ko. So kugamba bwe bityo naye ng'amalwaliro ganjawulo. So that is Paragon Hospital liri Bugoloobi ne full figure blood wange naye yazaalira Bugoloobi just byayawukanamuko ku levels ne class naye nga ku mulundi guno kaakati mwabeetegese okugamba nti ate abalongo baliwa temutawaana temutawaana mugende mutwale abantu bano mpola mpola mbavuge speed emala kubanga kati ate era temwabadde ku plani yaabwe kumanya nti banafuna baby boy naye by surprise nga mbagambye Ssengakula Nama ku mulundi guno talaze lubuto just alaze bulazi waaka n'abakuba omwana. So tubaagaliza bisinga era nga n'ebisinga ku ebyo bakyaliyo mu ddwaliro bwe banaba bavuddeyo era nabyo tujja kuba nga tubibatuusaako. Why not? Cause kati ly'essanyu eririwo aye naffe tulina okuba nga tusharinga nabo essanyu erifaananako weerityo. So Fakulu twatubadde ku kifaananyi kya mwana tukireke ekinaaba kyankya ekifaananyi ky'omwana waliwo waliwo ekigirira waliwo ekyasamira nga kiyo ya mmere wali eri kwegamba embeera nnungi. So tulinze okulaba okirabye. So that is the baby boy watu weyafaananye era nga byonna ebisinga tujja kwala.